MK. Munnayuganda munnange, oye munnabyabufuzi kw'obalidde, oye munnabyabufuzi kw'osibidde olukoba okuggirawo nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Era nga bwe wamala okumulonda wagenda mu comfort zone ne weewummulira, weebikka akalangitiko mu buliri bwo n'olannama. Gwate yamala okulonda munnabyabufuzi agenda okuggirawo nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Era ng'essuubi lyo lyonna waliteeka mu ye, obwesimbu bwo bwonna wabuteeka mu ye. Wakozesa amaanyi mangi nnyo mu kulaba ng'agenda mu paalamenti, ng'olowooza nti naye alikozesa amaanyi mangi nnyo okugoba Museveni asobole okununula ggwe nga munnayuganda yamuteekamu amaanyi amangi ennyo okugenda mu paalamenti. Siikunenye ggwe munnayuganda kubanga Omuganda agamba nti atuma omukulu tamagamaga. Naye ate omukulu bw'omutuma n'olaba nga tatuuse, oddayo ku lugero lw'Abaganda olulala nti eyeesitukidde nanywa matabangufu era ne mazima sabe tegamala nnyonta. Kyekiseera ggwe munnayuganda oddemu obeera omusaale n'okwebalirako kitegeere nti obuvunaanyizibwa bw'okukyusa ensi buli mu mikono gyo. Kyekiseera ggwe munnayuganda okitegeere, mpaawo alikuyamba nga teweeyambye, mpaawo alikujuna nga teweejunye. Ye ggwe alina okubeera nnamba emu era omusaale mu kununula ensi yo. Bali b'obaliddeko baali beenoonyeza byabwe, babayita kyekiri mu nsawo, babayita nfunira wa. Munnayuganda munnange njagala okitegeere nti nnyini mufu y'akwata awawunya. Tukkiriza tugaane gavumenti ya Yoweri Kaguta w'ebeera mufu, yeffe bannyini mufu, kubanga omufu oyo asinga kuwunyirira ffe. Omufu oyo buli lwatigumbula asinga tigumbula ffe. Omufu oyo buli lwasiba asinga kusiba ffe. Omufu oyo buli lwawamba asinga kuwamba ffe. Munnabyabufuzi tatwala baana be mulago, abaana be babajjanjabira bulayo ba mu private hospitals, ffe tugende mulage watali ddagala. Kitegeeza nti Yoweri Kaguta Museveni gavumenti ye bw'ebeera mulambo, ffe bannannyini mulambo. Era yeffe tulina okusinga okukwata awawunya, yeffe tulina okubeera abasaale mu kugoba omulambo guno tuguziike, kubanga omulambo guno gye gukoma okulwawo guwunyirira ffe bannayuganda. Abo bannabyabufuzi baatukozesa bukozesa, baatufuula amadaala kwe baawalampira, baatufuula abakongozza b'abakongojja ne tubatembera ne tubawanika waggulu. Bali aba waggulu ne babalaba ne babayita babawe ssente. Kati oyo ye munnabyabufuzi gw'obaliddeko. Ng'era ogamba kiryokkeze nalonda Twaha Kagabo, kasita nalonda Twaha Kagabo, buli kimu kiryokke. Munnayuganda munnange mbadde nkusaba ozuukuke, ye ggwe alina okubeera omusaale mu nkyukakyuka y'ensi yo. Nkitegeera nti oyina gwe wali otaddemu essuubi, kubanga wamuteekamu amaanyi mangi nnyo okumusitula, ng'olowooza nti naye alikusitula n'akutwala mu Uganda empya. Naye oyo gwe walengezaako ebibala ebiriyinza okuba mu Uganda empya, bwe yatuuka eyo yakonya bikonye. Bano nsobola okubayita omuliro ogwakonya emmere. Mukkirize mugaane nti struggle yo yali eyidde, struggle yali ebulako kimu kunyigana kuliibwa. Naye bano nkumbi, bwe twaziteekamu nti kati naffe twali nku, naye ffe twaseesa ne gwaka ne tugamba kakati kyekiseera tuzannye paati yaffe, nammwe museeseemu gwake. Ne bwe twabawamu okuseesa gwake emmere bakonyezza nkonye, kya buvunaanyizibwa. Tuzzeemu enkwe ezaasookamu oba osanga tunaggiisa emmere gye bayita struggle, tulirya ku mmere gye bayita Uganda empya. Naye nga bo bano kwe twabalira nabo baatukozesa bukozesa. Nkiddamu, bano abantu kwe twabalira nabo baatukozesa bukozesa. Nkugambye omuyindi asooka kugenda mu studio ng'anoonya mu producer hit oba mu studio hit, naye ng'ate ne studio awamu ne producer nabo bamunoonyamu hit basobole okutunda tukkirize. Twalowooza nti tusobola okukozesa munnabyabufuzi tukyuse ebintu mu nsi yaffe. Twalowooza nti tusobola okukozesa munnabyabufuzi tununule Uganda yaffe. Naye ate munnabyabufuzi yatukozesa okwenunula. Munnabyabufuzi yatukozesa onunula famire ye. Munnabyabufuzi yatukozesa onunula ensawo ye. Munnabyabufuzi yatukozesa onunula ebyobujjanjabi bwe. Ffe twasigalayo mu Uganda enkadde. Ye munnabyabufuzi yakozesa n'anunula ebyobulamu bwe bamujjanjabira Bulaaya MPU.
Abana be tebabajjanjabira mulago. Abana be tebasomera mu UPE. Mu bufunze betwanoonya mu hit ate batujja mu hit. Ne tuwunzikanga yeffe tukozesebbwa naye Omuganda agamba ekitatta muyima tekimumalaako nteeze. Njagala okukibategeezaako fe bayima abalina ente. Bali balinganga engezi jokunywa mu nte. Omusayi naye era engo tezisobola kukaliza ki kiraalo. Njagala okukibategeeza bannayuganda bannange. Tuddeyo ku drawing board. Tubeere abasaale nti ffe tulina okwenunulira ensi yattu Uganda. Kubanga ffe tusinga okukosebwa ku bigenda maaso mu Uganda. Bwe bawamba gwe omuntu wa wansi soli munnabyabufuzi gwe watuma mu Parliament. Eddagala mu ddwaliro bwe litabaaye mulago linyigiriza gwe kubanga oli gwe watuma mu Parliament tajjanjabira mulago. Aliko insurance ajjanjabirwa bulaayi. Kiwamba bantu asinga kukosa gwe wa wansi. Kitta bantu asinga kukosa gwe omuntu wa wansi. Enguudo embi zisinga kukosa gwe omuntu wa wansi kubanga gwe atambulira ku boda oba gwe atambulira mu kamotoka kalawumu. Yoli omubakawo bamuwa obukadde bya mwaga agule emmotoka esobola okumutambuza ng'ali safe ku luguudo. Okusiba kitta bantu kiwamba bantu bisinga kunyigiriza gwe. Bwe biba bisinga kunyigiriza gwe omuntu wa wansi kimanye nti ye gwe nnyini mufuono era ye gwe alina okukwata awawunya. Waliwo bannayuganda abajega abawumba tutu abatera okukozesa statement nze siri munnabyabufuzi era ebyo tebinkwatako. Yes, toli munnabyabufuzi era bino tebikwatako. Naye ate munnabyabufuzi atunda gwe atali munnabyabufuzi. Yegwa mukolera omuwendo. Yegwa mukolera price. Yena kutunda. Yena asigala ng'ali bulungi nga gw'oli mu kunyigirizibwa ate gwe maama atali munnabyabufuzi. Wadde nga toli munnabyabufuzi njagala okukutegeezaako by'ebyobufuzi bikulimu. Oyinza okuba toli munnabyabufuzi naye njagala okukikutegeeza gwe munnayuganda. By'ebyobufuzi bikulimu. Munnayuganda munnange. Tochimanyi nti ebyobufuzi bikulimu gwe alowooza nti tobiriimu. Era bano be bannabyabufuzi abali mu kwogera batyo nga Twaha Kagabo. Enkya nakugamba mmwe mwatondebwa kulemberwa si kukulembera temutuwabula. Naye nga mmwe abali mu kutukulembera mutuvuga mututwalawa. Newankubadde bannange sirina moral authority yogera nayogeera yasanguza embizi mu muzikiti. Twaha Kagabo oli musajja musiraamu. Kyeki kutembeesa embizi mu muzikiti? Nabagamba muhozi ne kitaawe mu 7 okuboogera mu bannayuganda obanga atembeeya embizi mu muzikiti. Nabagamba nti muhozi ne mu 7 balinganga kazambi. Ne bw'omufuuyira akawooka kalifuuwa kalungi asigala awunya bubi. Kali Twaha Kagabo mulaba ng'omutembeeya atembeeya obupiira bugali mpita buyite kondom mu lujungute mu kigo ky'abasisita oba abafaaza ng'ate ffenna tukimanyi. Basista oba bafaza tebakola mirimu ejo oba tebakola mikolo ejo tebeegadanga. Kakati ate bw'oli mu kutembeezaamu bufirimu bwa Kaligula, bw'oli mu kutembeezaamu obutabo bw'obuseegu, bw'oli mu kutembeezaamu obupiira bugali mpitawa eyo obeera tokubye emmiisi. Abo be babagamba bwe temulina moral authority eyokira. Temukkirizibwa yadde tugambako. Twaba tumakutuyambako nti tuzannye paati yaffe mu kujjako mu 7 nammwe muzannye yammwe. Essaawa eno bali kubitafutafu bali kyovola babatandika okutafujjana. Balina mukwetegekera 2026 okumanya bano bajjoga. Munnabyabufuzi ojjoga. Okumanya bano bajjoga. Era bali mukweteekateeka bakomewo 2026 mbu ate batusaba obululu. Betwalonda ku mission endala bwe batukawo byawooma buwoomi n'okututunda ne batutunda. Naye ate era ne bakimanya nti wanudde bajja kudda batusaba obululu ng'era ffe tukyali awo tubalinze. Teri munnabyabufuzi yali ayogedde ku kigambo kunga n'aba ba National Unity Platform tebakyogerako mu constituency za. Teri yali atuzizako meeting tukoze tutya okujjawo nakyemalira abalala bwe tubeereyo bajja bazunga na ntamu. Na tenti. Na generator. Bwafiru wa mtu. Jangono ne tenti. Jangono ne ntamu. Jangono ne generator idiot. Bwalito nina jabafuba atule miranga kunguru. Wate tuwafumbanga mnyimbe. Tetuwafumbanga mnyimbe. Anikuwe nalondo gula biambi ule nsimile biye mugula.
Ebimoto kebidu saba wadde mudwa mbebe mwita ambulance. Olina agula chinu. Tabe jini maguli d'ambulance. Ambulance chitegeza duwa lileli tambula. Wali okuze kudwa lileli tambula. Wagula chimoto kachidu saba wadde mudwa. Ngatena hawa mumwe. Mubikoze sanga kampalari mudjamu. Nebiba du saba ibeese mudjamu. Ngamuli ingaba wadde. Fene tuba ronda anga ko. Kutugulira ambulance. Tetuba ronda anga ko. Tugulira ntamuza mikoro. Tetuba ronda anga ko. Tugulira tenti za mikoro. Kuli munali ya bufuzi. Gwena tiki inga. Umanyezo ngaruachi na kutiki inga. Njagala Uganda. Pia. Ruachi motugulida case. Natufiridua. Ruachi motugulida intamu natufiridua. Ngane tusobolo teka uwe mbeda. Ama ntunebali makufemi vya manchoro. Nge mlageri edaga. Ngobu benjete kuli kungudo. Ngane wali chitaba ntuchino cha masasa. Kuli numlaba. Masose kusima antana mwebali muzika angatana na zimbanju mwagenda kusula. Chemulingache mkola. Ono Twaha Kagabo. Mfunza zaamu ono ono obwongo. Yaluwala nye mfunza mbutera simanyi. Vetting team ya muwakadi. Wati ya soka mwete gereza vigeri. Owamu ni mwenja. Mfunza mwezi ukurume nyuzikuwa ono obwongo. Yoyono ni kubwongo.